This is not a panda gali. Basi ya biro wazo si masali. Mundi no ya mkwana. Amagurugo miga kono. Amagurugo miga. Isi za kita yenge da basi tuwole le dobo zidio. Keri kwe mbura. Minibuzz chogereko mzina jofuna ntambi Juliet wamne munana Dickson zizinga olwale no tugenda kubaganya ebirowoozo ku nsonga ezifiddeko bannayuganda abamu okufuula okusabiriza omuze ate saafa olwaleero kabatwendowooza zaabwe olwaleero Valentine nye twagala okwebuuza Valentine gw'ogitegeera otya katuwe banafu nge gye bategeeramu Valentine oba batagiselebratinga batubuulire engeri gye balagamu abagala baabwe nti bye babakolera babisiima. Better program, Minibuzz, chogereko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic off limits, no gimmick specific, giving a voice to the people for a minute. Minibuzz, chogereko. Kulea founder of KDTV1, tukwaneza nyuku Minibuzz, chogereko. Parliamentu etambula, nivana Uganda, amenja ulo. Naba kupaganyi milozo kumsonga, ezenja ulo. Jiba kumu nafe, josobo Dr. Sakenga lulu na kuruwaliro. Enangu kwanji ya program. Ndiyo mzina nyuku na Tambi Juliet, tuwa mne muna. Dixon, zizi. Sense of what I have enough. Olwaleero tugenda kubaganya ebirowoozo okusabiriza omuzungu akiyita begging naye ng'okusabiriza kuno kuli mu ngeri nyingi kimu ki abamu bakikola indirectly abala kiri direct naye nga twebuuza lwaki bannayuganda bagufudde muze omukulembeze w'eggwanga gye bufuddeko mwezi guno gwe tulimu ennaku z'omwezi zaali nga mukaaga yavaayo bwe yali ali ku lunaku olumu lwe bayita Ahmed Day eri Elira n'agamba nti bannayuganda ekibasibye embwavu okusabiriza era n'agamba nti omuze ogwo twandibadde tugweggyamu kubanga omuntu okuva mu bwavu alina kukola so si kusabiriza. Twebuuza lwaki bannayuganda omuze guno ogw'okusabiriza gweyongedde nnyo. Gwe n'okyali awo naye ate munnayinze ntuuse ogenda mwekizaire oba ogenda mu buwanganguse. Gwe naba asigenze mu buwanganguse ekomera nnyinza obutalisukka oba okusimuka ngenda awalala. Wa nsonga eri abagala sente za graduation eri abagala sente z'embaga eri osimanyi abaafiirwa abagenda kufana ennyimbe otegeere embeera kakati bo bagambye basimbye nakakonsede bazaagala nedda kakati nti kyekugambye contribution kibeera kyeyagalire naye olina akupeeka sente gundi nina embaga njagala sente gundi nina graduation njagala sente gwe nafiirwa mama wange nafiirwa jjajjange njagala sente nayingira ennyumba gundi njagala sente abantu okusaba sente kakati tebakyalina nansonyi ku kiwe twagala okwebuliza olwaleero lwaki bannayuganda balina omuze okusabiriza genyabo okusinziira embeera nga mweyo abantu abasinga tebaagala kukola ate abalala baagala okukola naye emirimu tebagikola ki tebagifuna emirimu bizibu okufuna ennaku zino bw'oba tolina gw'omanyi mu kampuni oba awantu wonna kizibu okufuna omuntu okufuna omulimu okulekeera ng'otaddeyo kasente weyabaye oteekayo akasente ani nako ne bakalya n'otafuna kyobadde ogenderera byebyange. Kukuzo kongera kukuchamu na angono doza okusabanga bwachogedde nti okusabiriza sometimes chivira kubura liye mirimu nga bwachogedde uja kusango mtu waliringa mulimu kuyandi koze taku koze rwansonga teguli umuramu waina ogu walero ncha teguli uo so kwa kusanga ngako mkuru nga kumonyo waya soma nao waya koraji elachima nitorai kuliburu njimuko musinga urumwadi namba yesimu nakukubira ngakora ki ngakuba nico bara kiba kizira jaga masizirina umunyigi kati no rajya kusigara na ngakubanje akubanje mpaka mbaga wele jigwo mbwa ne gora ki jigwo bana yuganda twabasanze ba basi ba yende kula kwa kuno okusabiriza kati babe mboye songa ze ba wanzibinde ku bana yuganda omuze okusabiriza okubanga ku beyongede. Sabirizi tuli bavu ogera notuka kati ku misoro mingi batwena mulimu
oina pamiti batale mitwala ana mitwala nato ina mulimu myaka ebiri bakisazizaamu tona ana kufuna mulimu ogagira bolinga embere kunyigiriza ngoze mukusabiriza ngagwe muna Uganda erina mirimu ate misoro joje yongera bwe yongezi ogamba government eringe ya tuvako kuba chena mchichona mwendo jiruwa kukaga mafuta kakavyo wabu mbele wabu sukari so government ringe ya tuvako tutubere mbele tovora ba tusabiriza ebisere ebisinga osanga omusara gofu nanga musara mutono nyo ate kubizibu byobera nabyo atogenda kusanga obusente obunga tebumara ebizibu oina bingi naye akasara bakuwa katono chenali lowozeza government okuba government yerina obuvunaanyizibwa ku bannansi naye obuzibu bwa government kwe kubanga ebintu byonna ebikolebwa nga factory biki abantu edda be batambuliramu ngamu okunoonya ssente government yabisaanyaawo yeggyako obuyinza kati omuntu mu Uganda okweyimirizaawo ayina kukozesa bwongo bwe takyalina gy'ayinza kuddukira kyekireetera ba MP okusabiriza basabiriza ne bajja mufe be bakiikirira naffe tusabiriza kati ze bamuwa eri tezimumala wakuba abantu beefula nti gyabategeerera nabo bali bubi bannayuganda tuli baavu abasinga abantu abasinga tuli baavu omuntu abeera n'essente abantu lukumi omuntu omugagga ab'omu ku kyalo naye ng'alina essente z'abantu lukumi kati abasigadde tumuba temulina ssente kakyobola abantu basabiriza aye bannayuganda tukyali wansi nnyo lwaki bannayuganda basabira okusinga kyebavumbula lyamirimu kiyinza kera okusinga ng'olina ekyokkola oba kati nga ggwe mwami n'ompa omulimu kati nga nze nti ojja kuvuga nga mmotoka eno tuyinza kusanga ate nga nsaba tekiriiyo eryo bbula lya mirimu omuntu n'ova waka n'ogenda ku kati wali ku city square baalibale baabagobawo n'obeera nga olominga mu kibuga kufuna mbeera ebigaana bbula lya mirimu ekireetera okusabiriza nze ndaba kati mu Uganda population nga bw'erinneneko ati n'endala kati mwekya gavumenti nti yalemererwa okukuuma okuprotectinga ebintu ebitereeza kati ng'ebibira n'entobazi ebintu ebyo bicontributinga kinene nnyo ku gundi ku mbeera y'ensi nti ddala kati ku balima abantu bangi bambi balima naye batuuka nga tebannakungula ebintu ne byonooneka kiba kitegeeza nti sizoni zigenda zikyukakyuka tebakyasobola zikola ki zikumanya mbeera ya sizoni ekyuka nabanga amanyi tuli bwe baalimiranga ebintu ne babikungula tebikya embeera ekyuka agenda okulima enkuba neggwayo ebintu nebyononeka nosanga abantu bangi bali mu ki tebakyasobola kukola mirimu nekikola kiddala balima tebakyasobola kulima ne bakungula kati era baba bakiba kitegeeza nti era embeera gye banaatuukamu balina kusabiriza yogedde nga nalonga hasifa agambye omuntu alina tayinza kusaba era omuntu wabirayo okusabiriza kiba kitegeeza alina obwetaavu weewaawo waliwo bannaffe abasussa nalowooza nti buli kimu ekibeera mu bulamu bwe abalala balina okimukolera embaga olina okumusondera omukyala agenda kuzaala sonda amaze okuzaala sonda ayingira nju sonda kale agambye waliwo abasussa naye nga amazima gali nti omuntu atalina bwetaavu tayinza kukola ki kusabiriza katunulire akabi oba obuzibu obuli mu kintu obulabe obuli mu kintu kino abantu obulabe obuli mu kusabiriza ekya effect yekyo bagambe ekizibu era ekiriwo era kijja kuviiramu okukola ki kuba ebiseera ebisinga bonoosa abantu nga nabo tebalina obulabe bujja okutuukamu bujja kutuuka nti obenga waliwo obeera n'obwetaavu nga olina okufuna nga bw'otobufuna oba olina okudda mu bubbi Jamal Sempagala agamba nti no ekimuze omuze guno kuviiramu abantu okukyawa effekiti gyalegera akabi kalaba mu kintu ky'okusabiriza abantu bakukyawa otegeera ti nebo obaoba wamanyire okusabiriza bakulengera neri disemi nebo obanga olina ekizibu ekiri serious bagamba oyo ki oyo bwatyo so agamba beega saawa yona abantu obudde bonna abantu babamukoowa ne babanga alina ekizibu ekiri serious teri avaayo kumuyaa twayogeddeko n'omukugu Joseph Ajambo nga ye Public Affairs Assistant Uganda Media House Uganda Media Center katobere kyayogera ku bannayuganda wamu n'ensonga lwaki balina nnyo omuze ogw'okusabiriza
Many Ugandans have a tendency to be sluggish, not time conscious. They have a dependency mentality, for example. You find in many instances relatives converge from the village and camp at someone's home. And these are able-bodied people. These are not sick people. And they expect the perceived richer relative to look after them for an undefined period of time. This, of course, puts pressure on the family head. Personally, I don't believe all Ugandans are like this. I believe that there are some who are industrious, hardworking, innovative, but the majority have taken on a get-rich-quick attitude. You see this in the popularity of sports betting, for example, where many campus students have betted away their tuition and then they get frustrated. One of the reasons why Ugandans are laid back is because we are so blessed with fertile soil, good climate and weather. So people take it for granted that you're always going to have food. So that doesn't, whereas in the Western societies, they go through four seasons, summer, spring, winter, and autumn, which means they have fewer months to be productive, I mean, for farming. This has caused them to have a more disciplined work ethic. So nevertheless, that can change in Uganda. All these things start from home. Parents need to instill it in their children. They learn these things from school. If you don't learn it from home, you can learn it from school. I don't think we are lost. I just think that it needs to be emphasized by our leaders, and then more and more leaders setting a good example. I think people will change their attitude. Kati nyo chembade nsaba nti tufuneke engeri yona jetufuna gavume jetera kubukule mbezo kweda tusobole okubanga omuntu gwakusanga munsobi wabakusanze munsobi akutereze gwangu rarubu kata kumwana wa neiba cheba chibi nyo akuvunana na kupolisi wabandi wakuvunana kupolisi ajagambo wayi mwana nze na mwezalira to ina kukora chi kumukwata ko kubanga cho bubo chitunuli deja kusanga nti Kuto nza akachino nza kachu sana kakuze Baga mba magana ntikacha mama meraziti Kati singa tutunolea embera yaba na watu Netujikuza ngeiteri mumbira yoku sabiza Wande sanga nemo maa seyo tekuja kubao Nekati waburu jebili, ne wansi jebili Obota mbraka neka kukumia kula kerinda zuba nekari zika nekari tuwa Wakala bantu kusaba uwa kusate kukawa So sikasika kusisiwa wani kagama mpamu panga wala kungu Nebu umuwa ruzo inachoba Kati unwa wansa sabana wawakurasa Kati soketu teleze echa wansa waka umete shideke mesedit
ekitereze bakisomese ku bantu byumwe n'obuvunaanyizibwa obutasaba obutagaba then walina waguri tujja kusanga nti ngafe tunakagira nk'abakora bali eyo tujja kusanga maybe kuri kusaba kyatuva muda tetukyakirina mu misayi gyaffe kyokubanga busaba Orakande shujambe chisoka tukena chikomeano. Nema wawaina chogamba, ugenda kubuke DTV1. Note kayo ugenda kuminibuzz Uganda, Facebook page ya fe. Note kayo ndoza yo kubangu mnamwa. Tuwa kutadeo. Dakatumulemu, tufa ocha na itunwe chokubili. Ila tuchagenda maso. Ne minibuzz, chogere kwa. Wali mpeleza ye mitwala abiri. Eno tetulina sente mchalo. Naye gwe. Oinetaka. Abantu bali eno mu town bafenja. Rachi tosimba mmere eyo n'ojibatunza.